president yawawula bulungi. Ekisooka ebbeeyi omugaati gwa 15 kakaaga okugumala family. Kituufu. Muwogo olu 10 olu usobola okumala family. Luliisa family. Namba 2 Okay. mu mugaso omugaati gulina mugaso gulina butwa junk. Muwogo aina vitamin B complexes asatu mwezo. Okay. Asatu mumeka Munya. Teri kimera kirala kina vitamins ezo endazo nazo koma 17 18 buli ekine entandikwa kine enkomerero. Twayingira amaje nsonga zaali za njawulo abamu kwewaayo abalala bali batunoonya abalala kunoonya mulimu abalala busungu kujjawo embeera yaliwo buli kitiibwa ky'amaje kina emyaka kwe kiwummulira. Bwewe lieutenant ng'oyo n'otuuse emyaka 4 ng'okyali lieutenant nga tukusiibula BRIG.GEN. Omwaka ogujja ne gutuuka nga sinnakyuka ajja kunsiibula kuba nkupeza 5 mu 8 omwaka guno. UPDF Act etteeka litufuga likuwa omwagaanya nti wakola emyaka 4 osobola okusagamba nenze gye nayagala gye gino ngenze oba omwenda. Okay. Ndiba ogenda kwena ogenda na kasimu kokka. Okay. Toyina pension. Bogendera ku mwenda pension ofuna. Okay. 13 osobola okusaba. Okay. Bosusa 13 notasaba awasigalidde ojja kutwala biseera byo weyagalira bwosabira oba olinde etteeka buli kugambira nti kati wummula. Kinkola bulungi buli lwe negatibwako Brigadier General Felix Kulayigye nga ye mwogezi w'eggye lyaffe ndi naye tugenda kubanga twogeraganyamu waliwo ebigenda mu maaso y'ensonga y'okuwummuza abasirikale. So twagala tugikube mu tooki tulabe afande ki kyayogera ku nsonga eno kubanga bangi tebamanyi retirement process eno ebeera etya. Afande waali okubanga alungamya Somalia tujja tuukayo, Congo tujja tuukayo nga tugenda maaso n'okubanga twogeraganya ne Kalamoja nga nayo togibuusizza maaso. Kasooka babuuzeeko nate tulyoke tweyongere. Yafande nsanyusa okulaba. Mwamu nange. Nsaba ombulize ku bannayuganda abatulaba. Bannaffe abatulaba mbalamusizza naye mbeebaza gye mutuusaako engalo mu abakola. Abatakola mwenenye mutandika okukola. Tojja kuŋŋamba nti siina mulimu kubanga okukola tikitegeeza kutuula mu ofiisi. Osobola okulima akawogo nako n'okatunda. Mwetu njogedde akawogo nzikiriza nsomese ku muwogo. Katono nnyo. Oyogereko ku muwogo katono. Muwogo katono nnyo. Kuba waliwo abaakifuula olugereeso. Oluvannyuma luli president okuvaayo n'agamba nti bw'oba olemeddwa omugaati lya muwogo. In fact president yawawula bulungi. Ekisooka ebbeeyi omugaati gwa 15 kakaaga okugumala family. Kituufu. Muwogo olu 10 olu usobola okumala family. Luliisa family. Kati bwe omanyi ekibalo. Namba 2 mu mugaso omugaati gulina mugaso gulina butwa junk. Muwogo aina vitamin B complexes asatu mwezo. Okay. Asatu mumeka Munya. Teri kimera kirala kina vitamins ezo endazo nazo koma 17 18. Okay. Kati omanyi bye twasoma olusi tebituyamba mu bulamu bwa bulijjo. Muwogo tubeera naye bangi twakula tumulya ne twamuvaako kubanga ne mu kusoma nze nasoma economics. Okay. Mu senior 5 batugamba example of an inferior good cassava. Kati ako ne katubeeramu ninga scientifically muwogo is a superior good. Superior alina ebirungi bingi. Nkugambye nti complexes ezetaagisa mubiri ziri asatu mumeka mu muwogo. Teri kimere endala eyina busobozi obwo. Okay. Abantu nga basinga bamutya muwogo nti bw'omulya ajja kwebasa ajja kusiiba weeba. Kakati starch bw'omulya ekisooka tetutuukiriza amateeka ga starch akolebwako mu kamwa. Enzyme bagiyita pitaline yessa muwogo. Kati gwe bw'olya ng'oyanguya n'omira
toganyiza Peterlin kugonza Muwogo ono kati nowo omulimu ogusingawo olubuto kitegedde namba 2 era ba doctors nze mbavunana tebatusomesa kino Katonda yatutonda era essaawa zinaatera okutuuka nze nja kwetaaga bogoya wano okubaako nekyoli yes nti essaawa 6 ogw'emisana mu ssaawa 24 bwe kaseera kokka omubiri guno kakafulumya enzymes ezijja okugaaya emmere kati bwesanga nga tolina mmere gye watadde mu kamwa mu lubuto manya enzymes zino zijja kuddayo naye ziddayo nga ki nga asidi nga zitandika okutonnya mu byenda kati wefumita amazzi bwe gaba gatonnya awantu gakolawo gatya mazzi buzi gasima kati ate asidi akola atya naye teri musawo yali akiwulidde bannayuganda nti ssaawa 6 mulye tulya 7 8 kati olwo okubya emisi enzymes zo zagenze dda laba lw'otandika okusumagira ogenda okuwa ekyenda omulimu ogutaliiyo ebikozesebwa tebiriiyo nzijukiza biology wa senior 5 ne senior 6 nze gwe saasoma namusoma nze nasoma health science kubanga nafaayo nnyo okumanya omubiri guno kiki Katonda yanyamba nti namutegeera bukyali so nayagala nnyo mmanye buli kye yatonda era bw'osanga ndi free program gyembeerako gimanyi nakyo geography ndaba ekibyewunyo bya Katonda weewaawo tweyanziza afande akasembayo kano obadde okimanyi nti omubiri gwe gwatondebwa ku sayansi bw'ekitooke ekitetema ekyo tutambulira ku kitooke ekyo era oli bw'akugaana okulya ettooke akujje ku nekyayo nkweyanza afande manyi buli lwensingana afande nzijukira nti yali director wa mindset so buli lwasomesa ebintu bino nze manya bumanya gyava okutwalisa wamu afande njagala tugende tutunuulire process eno egenda mu maaso kubanga tulabye banje ennaku zino ebifaananyi tubiraba mu mpapula z'amawulire nti waliwo okuwummuza abasirikale ba generals tubalaba n'abakako wansi awo tubalaba okutwalisa wamu bannayuganda bangi tebamanyi process eno etambula etya tebamanyi retirement process eno eri etya okutwalisa wamu gye njagala oyise mu bannayuganda okusookera ddala omusajja yagamba munne nti yagala amagye okumanya bwe gakola genda ebbombo oba yakumanya butulitayinga yingira ogejja kubiraba naye mu bufunzefunze ozembuya oze watuufu buli ekirina entandikwa kirina enkomerero twayingira amagye ensonga zaali za njawulo abamu kwewaayo abalala baali batunoonya abalala kunoonya mulimu abalala busungu kujjawo embeera eyaliwo ezo so zetugoberera kati ku ssaawa eno tugoberera ebintu bibiri osabye oba emyaka gyo giweddeko buli kitiibwa ky'amagye kiina emyaka kwe kiwummulira bw'oba lieutenant ng'oyo n'otuusa emyaka 4 ng'okyali lieutenant nga tukusiibula ng'owummula kuba tokyasobola kudduka ne platoon lwaki muba mumpumuliza tokyasobola kudduka ne platoon kubanga omulimu gwe gwakuduumira platoon bw'oba olina nga wasomako awo muna ofunako ku nkizo ne bakuwa ofiisi naye nga lieutenant emyaka 4 oba okereye okubeera magye lyetteeka kakati BRIG.GEN omwaka ogujja ne gutuuka nga sinnakyuka bajja kunsiibula nga tonnadda ku ddaala ddala bajja kunsiibula nja kuba mazeeyo emyaka giba giweze kuba nkupeza 5 mu 8 omwaka guno sigiridde so waliwo ekyo so BRIG.GEN awumulira ku 6 yesebo actually generals bonna 6 okujjako asusaamu abeerogo CDF 6 mu egyo so mukama wange aliko
mukama wa muyamba nabanga acyaliko akyalina emyaka egiwera kubanga yine enkakatanda giweza yeso so ekisookera ddala myaka ekyokubiri gwosobola okusaba UPDF Act etteeka eritufuga likuwa omwaganya nti wakola emyaka ena osobola okusaba gamba nenze gye nayagala gye gino ngenze oba omwenda naye bw'ogenda kwena ogenda nakasiimu kokka tolina pension bw'ogendera ku mwenda pension ofuna 13 osobola okusaba bw'osuusa 13 n'otasaba awasigalidde ojja kutwala biseera byo weeyagalira bw'osabira oba olinde etteeka welikugambira nti kati wummula njala tunuulire process y'okuwummula process yo retirement abantu bano kuba obadde musirikale omuntu atunuulira nti okuva mu busirikale okudda mu civilian life simanyi oba muba mufuuse ba civilian oba nedda awo simanyi process eno musomesa abasirikale bano abagenda okuwummula oba kijja buzzi n'ogamba nti emyaka gituuse ndeeka kakati ekisooka bw'oba obuzaayo emyaka 3 owummule omukozesa waffe kutuyita chief of personnel and administration akuweereza obubaka owaaye 222 ogenda kakati 222 bwakugala nti nga kitegeeza otandika okweteekateeka nti ngenda kufuluma n'ogumako guddako n'akubuulira n'oguddako n'akubuulira ekyo ekisooka namba 2 omwaka gwennyini gw'ogenda bakuyita ojje ojjuze ebipapula ebyetaagisa kubanga ogenda kukyusa buufu luli obadde obalibwa ng'omukozi w'amagye kati ogenda kubalibwa ng'omuwummuze ebitongole ebikutwala byanjawulo eno oliwa chief of personnel eri ogenzi wa chief of pensions chief of pensions yetaaga kumanya wayingira ddi amagye oyina abaana bameka oyina omukyala oba abakyala abaffe olagawa gyogenda okuwummulira akawunti yo gye tunakozesa yeeriwa kubanga ensako yo ejja kukuŋŋaanyizibwa eteeke ku akawunti yo ensako eno bagibala okusinziira ku myaka gy'okoze n'omusala gw'ogendeddeko bagezaako nti omusala gw'osembyeyo okufuna gwe babalanga gw'obadde ofuna okuva lw'oyingira amagye bwekiri bwekityo ng'ekigendererwa akasente kawerewereko ne sitiri munne akatono kaba katono ne bw'okakuŋŋaanyiriza bannaffe bo abakozesebwa ebitongole ebirala bayindako enkizo mu mbeera eyo naye I think jeno kati bamuwa obukadde 3 ng'awummudde muteekako ez'ennyumba n'ez'akamotoka baasi n'ogenda n'abayambi aba n'abayambi 2 naye bya genero yekka si buli musirikale oyo genno ku topu obojjango kokka njulia tugende mu maaso ng'otuyisaamu mu process kati bwe bamala okuwandiika oba documentation nga gye tuliko kati then mu mwezi ogusembayo bannaffe tubatwala ejjinja mainly amadaala aga wansi okubasomesa obulamu obujja tuleeta abakugu mu byensimbi abakugu mu bulamu obwa bulijjo bakuteeketeeke wamma ggwe oleme kusanga buzibu ng'oyingidde mu bulamu buli bwekyo bukiggwa olunaku lwennyini mu Julaayi nga tukuleeta wano oyambadde ettaayi yaffe na uniform eri emikono emiwanvu nga bakukwasa certificate yo okwebaza emirimu gy'okoze ng'ogenda package yo egenda kuki ku akawunti yo siga nti wano ovaawo n'ensako eba yagenza ku akawunti tukola parade esiibula siga nti abantu bamala gagenda tuviira ddala eri tukumba ne tubafulumya kwota gaadi
oluma kota gadi nga bakyuka abakuba bayi ate mwattu bw'oba ogobeddwa mu magye era ofulumizibwa kota gadi enjawulo bw'otuuka awo oggyibwamu engoye z'amagye kati bw'oba toyina muntu we yakuleetedde zizo ojja kutambula bute kubanga mu magye amalala ne pajama amagye ge gagikuwa kaakati buli kyamagye bw'oba ogobeddwa mu magye dismiss of this grace muntu kyayinza okujja eno nga mbwaze oli bamugobye mu magye anti kakasi ndabira ddala omuntu wa bulijjo kooti ndabira ddala nga kizibu omuntu we omuntu ayinza okujja nga amuwerekeddeko yanaamuleetera engoye ze n'abeera naye kota gadi wano kubanga oluka kota gadi papa bali ab'ekimyufu baba batuuse edda nga bakwambula kakutande nga ne pajama gy'oyambadde y'amagye esigala tolina kyogenda nakyo nga si kyamagye ogobeddwa mu magye naye asiibuddwa ogenda mu kitiibwa yes weewaawo atuba omulungi tukyali ffenna tukyagenda maaso n'okuba nga tuwayaamu tulina afande Felix Kulayigye tuwayaamu ku nsonga eno ey'okuwummuza abamagye bano bakuwummula ddi be twalabye sofa kubanga abamu bwe baalabye nga ekyenkya nti olwaleero baabo babalanze enkya bagenda kubanga bawummula bano abagenda okuwummula baddi mwami Kisubi neyanze ekibuuzo ekyo kubanga kinyambye okusekerera bannamawulire lwaki munyumirwa eŋŋambo si ffenna munyumira nnyo okusomola abasinga twagala facts ofisi eno yammwe weetuli okubaweereza ekintu kye tugenda okukola nga ekitongole ky'ebyokwerinda oba ministry ya defense tukirangirira ne tubayita n'okubeera nebeerawo naye neewuunya ku Saturday ne Sunday ng'abantu bambuuza emikolo gya ssaawa meka emikolo giruda kunze egirwa gye nakuyitidde in fact waliwo omukwano gwange omu ye yeesekeredde emikolo gya ssaawa meka kunze emikolo ki wama naye kaneebuuza emikolo ki nemugaa nti yes so bannaffe tujja basibula mu mwezi gw'omusanvu ate tujja bayita mwe bannamawulire mubeerewo mu butongole kubanga omukolo gw'okuwummuza bajjenoozi n'abalala mukolo mukulu nnyo gulinga gwa decoration naye gwe gunaate gugusingako abantu tukusiima obuweereza bw'okoledde eggwanga waliwo embeera yonna nti oli atuusizza emyaka nga ajja kuba nga yandibadde awummula naye ne kijja ne bagamba nti tawummula agira abeerawo eyo embeerawo eri naye ennaku zino bakikyusaamu owummula n'oweebwa contract kati nga director veterans affairs General Emmanuel Musinguzi yagawummula n'asabibwa asigale ng'aweereza General Innocent Obula yagawummula naye ye deputy MD wa NEC era akyaliko ku mulimu yes so waliwo enkola ey'okuba nti bakuwa contract ndosigala ng'oweereza so osobola okugira ng'obeerako kisinziira ku bukugu obukulabiddwamu siga nti buli muntu si buli omu kiba kyankizo afande gye buvuddeko twalaba nga waliwo incident e Somalia eyo ey'abatujja okubanga baalumba abasirikale abali eyo abakuuma eddembe naye njagala tutandikire ku embeera etambula etya ddala ey'abakuumaddembe baffe abali e Somalia embeera etambula bulungi in fact yes abatujju bagezezzaako naye tebatuuka ku kyebaluubirira olwo buli ndaala bwe tubeerako era ennaku bbiri amabega baasuula ebikompula ku kisaawe awabadde okulonda pulezidenti ekyomukisa omulungi ebikompula bye bisatu teri gwe byalumiza gwe byalumya amanya oba kyebyayonoona era okulonda kwagenze bulungi kwawedde bulungi nga omukubo abadde besimbyeyo Sheikh Hussein yali mu bannakendo yagenda okukwata enkasi Sheikh Famajo
obuyinza agenda buwaayo. Yes. Bwe tuba twogera ku basirikale baffe e Somalia ebbanga ddene kati nga gye bali era bangi obawulira nga bavaayo, nzijukira ebiseera biri nga mutwala abasirikale Somalia, waliwo n'abavaayo ne bagamba nti buli anaafanga bajja kulyanga enkoko. Tomukwekera onewese mujunganda nalinda agejja olw'enkoko zaalidde ku basirikale baffe abafiiriddeyo niye yalimu okugejja. Wembadde ngenda nti muli e Somalia paka ddi? Kubanga kino nakyo kibuuzo. Kirungi nnyo kibuuze. Buli mission ebaako wetandikira era ne weekoma. Namba 2, ekiragiro ky'okugikomya oba okugenda mu maaso kiweebwa yagitondawo. Mission niyo yatondebwawo omukago gwa African Union. Naye nga olukusa eruweereddwa ekibiina ky'amawanga amagatte, United Nations, ng'esinziira mu kye bayita chapter 8. Lyanyi siryanyi, first of all 7 lyanyi siryanyi, chapter 8 ng'okozesezza amagye ag'ekitundu, regional forces. Ojjo ly'abalamu obuvunaanyizibwa bwa AMISOM ne bukyuka ne buyitibwa transition. Kati era erinnya ne livuga mu AMISOM ne lifuuka ATMIS, African Transition Mission in Somalia. Lwaki? Bagamba nti tujja kubeerayo mirembe na mirembe. N'olwekyo tutandike okukolagana n'ebitongole bya gavumenti eyo y'ekiseera okuzimba obusobozi obusigaza obuvunaanyizibwa. So that's why it's a transition. Tuli mu lugendo okuwaayo obuvunaanyizibwa eri Abasomaali. So tukolagana n'amagye, poliisi nekolagana ne poliisi okulaba nti ebitongole bino bifuna obusobozi obw'okwetengerera nga bakuuma obutebenkevu mu ggwanga. Naye abatujju nga bakyaliyo. Kati awo ffe tulowooza kati ngende bagiwadde emyaka 2 3 beginaggwako ekibiina ky'amawanga amagatte kijja kusalawo okkiriziganya ne AMISOM ne African Union basalewo batuvaayo oba tweyongereyo okusinziira gavumenti weneeba eyimiridde eya Somalia. So okutwaliza wamu kati kusomesa bantu bano kutendeka osobola okulaba nga kulaga nkola otyo mu kuddukanya eggwanga lyabwe n'okulwanyisa obutujju saidi. Exactly. Nzikiriza mpaana UPDF. Olwa UPDF Somalia esobodde okulonda abakulembeze enfunda 6 presidents baayo. Olwa UPDF Somalia kati ekola esobulagana n'amawanga amalala olw'obutebenkevu UPDF bwetadde bisobose. Olwa UPDF kati Omusomaali takyadduka buddusi ggwanga lye atambula kyeyagalire, sigamba nti adduka kunoonya bubuddamu. N'olwekyo nga UPDF twenyumiriza mu mulimu ogwo osobodde okukola n'obuwagizi bwamwe bannayuganda bumutuwadde. Tulowooza nti tulaze ekyokulabirako eri Abasomaali bennyini basaanidde okukola emirimu gyabwe. Namba 2 eri Abafirika abalala nti ebizibu bya Afrika bisaanidde bigonjoolwe Abafirika bennyini. Weewaawo afande njagala gendako Karamoja eno. Karamoja nayo y'emu ku area zetulabyemu abakuumaddembe nga bagenda mu maaso n'okubanga batebenkeza ensonga y'obubbi bw'ente, ensonga ey'emmundu, bitambula bitya saidi eyo? Omanyi oluusi omulya mmere abaako n'okukkiriza kutono. Mu mwezi gwokusatu nafulumya ekiwandiiko ne ŋŋamba nti embeera e Karamoja tugikutte kannabwala. Abakiise ku saidi eyo ne banvuma. Bakozesa ekigambo ky'olunabuddumbu reckless statement. Nakola statement etalina buvunaanyizibwa. Kivumu ekyo
ku musajja omukulu nga nze obanga ayogera by'otategeera naye munneenamira nakimira ekigambo ekyo ne ŋŋamba ebyafaayo bijja kulaga obutuufu bwange wenjogerera obubbi bw'ente bukidde ddala wenjogerera okutta abantu ekyoyononere tekikyaliyo ebaali bakola gye bagenza okubba ente ekyokusatu nti ne bannaffe abaali basuubidde nti Kalamojja weetuuse essuso lw'omulamuzi batandise benyini okuba mu mutima nti sajja yakitugamba tugenze emiwaata gyonna tugiziyiza mwe bayitanga ababbi mwe bakolanga ki kati nkukakasa nti osobola okugamba nti oke abaali battibwa 8 10 mu lunaku kati basse 1 2 mu Kalamojja yonna ne ku muliraano nambi namba 2 nti n'ente ezibbibwa kati zisse zikendedde tezikyali nnyingi nga luli kyo ne kikulaga nti gye twali tulaga twali tulabayo era kati nkukakasa nti abaali Kalamojja eneta okuva mu headlines eneta okuva mu headlines ng'ekitundu ekyetayitika wabula ekitundu kikola bizinesi yabafe oli okimanyi nti kisubi nti oluguudo olusinga okubeera bize oluguudo oluva mu Lutogende Turukana lutwala ki bia tiles lime kubanga lime yenna akola enguudo kumpi aveeyi so oluguudo olwo luli very busy nnyo luyita wansi wa Mount Moroto ne lugenda luli busy kati oluguudo okubeera busy kiba kikulaga nti obutebenkevu wamagwe bunnyikidde omuntu ayinza okubuuza nti baani abaali bakola ebikolwa bino baali Bakalamojja ku Bakalamojja oba gaali ensi ndala nga zeziyingira sayidi eno okusinga Bakalamojja ku bannaabwe okusinga Bakalamojja ku bannaabwe abagiye balumba abadodosi balumba abamanyetheniko balumba ababimu balumba abapiyani abamatheniko nabo ne bakola ekyo oluvannyuma mu kyeya kino ekigenda okuvaawo abaturukana beeyunga mu kintu kino okusookera ddala nti bwe twamalayo emmundu 29 bannaffe Kenya bo baali tebazibajjeeko ne Sudaani ebukiikaddyo kati abantu bano abamu basobola okugula emmundu okuzijja emitala ekyokubiri abamatheniko bakkirizibwa okujja okulundira eno kubanga ekyeyewaabwe kiri okusinga eno ewaffe abamu oluusi bajjanga bakusiza emmundu ne bazitunda eno kati ekyo nkiwaliriza abamu okutandika okugula emmundu beerwaneko tekyayeretera obuzibu awo kati ekyo nakyo twakimazeewo luli bwe batta abageologist abamatheniko bwe babatta noti matheniko Turukana ab'e Kenya naffe tugaa nti kati oba mukoze ekyo emmundu zaffe muzireete oba temuleese emmundu teri kulunda emmundu bazikomyawo n'abatemu babatuwa kati bali mu kooti maasho so ekyo kireetedde enkyuka mu ndowooza nti wano bizinesi yakyuse sikiriza kutwaleko ekkongo eno kubanga naye twalaba mwasimbuka wano ne mugenda ebigambo ne bibeera bingi mu palamenti awo lwaki ani gwe mwebuuzizaako lwaki mwagenze mu nsi eri kati nebiriwo bagamba nti mutugamba mutya nti mulina abatujju be mulwanyisa ng'ate mukola n'amakubo mu Kongo nti mutujju kyoyo akulinda n'oleeta ogwo turakita kukukuku nti oli makubo ng'ate ogamba nti oli mu kulwana bikutambula bitya Kongo okutwaliza awamu okusookera ddala tekyandyewunyisiza okuba ntusobola okutambuza emirimu nga waliwo olutalo tekyewunyisa mbukiika kuno twakikola amasomero agasinga gazimbibwa mu UPE gazimbibwa mu lutalo lwa Kony engulu eno enguudo ezimu security roads kiki twazikola mu lutalo so ffe nga UPDF teri mbeera etuganda kukola mirimu kati eno emitala e Congo
nsaba mpozi nkigaziyeemu Kongo muliraano bw'aba alina obuzibu obuvunaanyizibwa okumuyambako okubukakkanya kyebaba bagamba nti omuliraano gwokya bbiri kati olina okuzikiza omuliro oguli owa muliraanwa gulina okwokya yiyo. Namba 3 tosobola kutebenkera nga muliraanwa wo ali mu butabanguko kandi beegebeera maka nga muliraanwa wo abeera alwana mukazi we buli lwatandika okulwana webaka so kiyamba ggwe okuba nti ennyumba ekuddiridde etebenkedde kyekiri ekongo. Namba 4 obusuubuzi bw'oba oli mukulembeze ategeera olina okuteeka amaanyi mu by'okusuubula kuba mujja ssente ezigula yunifoomu eno eno nagyegulira eyo gye batugulira eno tugyegulira kati bw'oba omanyi kyoyagala oteeka okuteeka ssente mu busuubuzi. Kati obusuubuzi butambulira ku ki? Amateeka amalungi, obutebenkevu n'enguudo. Kongo tubadde kati okugeza sinafuna latest figure naye omwezi gwa Maaci gwokka twali tumaze okukola obukadde 75 bwa dola ng'eggwanga okuva mu busuubuzi bw'e Kongo ne Uganda. Mwezi gwa Maaci ensubulagana awo yalinnya so teeka ssente bwolaba awo wetulaba. So bw'okola enguudo kati ekibaddewo ng'enguudo tezinakolebwa abaffe watya olina oluguudo lwo Kisangaani Beni olina oluguudo lulwo Bunagana Rukuru Goma ozo nokola ssente zenkanawo bwe balinnya. So ffe kye tukola nga UPDF kuuma butebenkevu bakola ebikolebwa n'olwensonga eyo twagenda ogenda Kongo ekisooka nga Uganda ne Kongo zikiriziganyizza tugenda tudiringe n'abatujju ba ADF. Namba 2 ng'olwedde Kongo yasaba dda okuyingira omukago gwa East Africa era bwenjogerera yayingira mwattu nze nenyumiza mu kintu kimu nti ati okuva ku guyanja Atlantic yogayo go guyanja India muna East Africa waddembe okutambula kitegeeza ki nti osobola okutunda ebyamaguzi ebugwanjuba oba ebuvanjuba weyagala woyisa. Namba 1. Namba 2 ku nsonga eyo nti amakolero gaffe akatale ke tulina wano tegakamala twetaaga akatale ak'ebweru akagazi wamma ggwe bw'oyongerako Kongo obukadde 80 obw'abantu oba oleese akatale akaneneko okweyongera ku 3 bye tubadde tulina mu East Africa. Namba 4 nti kati tekyali nsi ejja kwaŋŋanga ensi yonna y'omu East Africa kiri kubanga sayizi tukumira gwe buva eri ku gayanja Atlantic n'ogenda Indian tukumira. Omulembe guno gw'abanene abanene mu mawanga kyova olaba China, India, Russia, USA. Gwe kati gwe ka Uganda bw'obeera wekka onooyogerera wa kiba kizibu seggwanga azirwalizi kookolima ng'akakoko akatono nako kavaayo nti kaagala kookolima gwe toba na kookolima kwonna tekisoboka. Kati wetaaga twegatte naffe tubeere banene mu sayizi ne mu byenfuna. Ekyomukaaga ensi zino Kongo, Uganda, Tanzania zirina ebyobugagga mu ttaka tomooni abamu bye balowooza nti bye bibatwalayo ebiro ntunaana kubimalawo mbu mugenda kubba byamaguzi. Omanyi baga nti ata omwegeze takusuuza kayanziko. Bali wano boogera tusuule akayanzi kaffe okukulaakulanya amawanga gano agagayanja aganene. Kino ekitundu kyagayanja aganene Mukama yakiwa omukisa naye ate yakiwa n'obuzibu ti olwokuba yakiteekamu ebintu bingi kireetera abantu okubeera abanafu mu bwongo kubanga wano bw'ovuga wano jesi okuva wano
okutuuka wansi wali nokasuka ensigo wabweru eddirisa kumala oluvannyuma emyezi egi kuliko emmere kuliko ki kakati gwe munnayuganda asomyeko bw'otalaba nti Uganda eyina omukisa okukola obusuubuzi n'amawanga agagyetoolodde oba tomanyi kyoyagala. Biri nti obusuubuzi obwo bwetaaga enguudo enkole obwamaggo bw'otunulira kati Uganda border to border chorus ng'ogyeko Karuma Pakwaki naye ati kati waliwo oluguudo olulala ng'oyise mu paaka lukutuusa ku lutindo wali Pakwaki nosala chorus kakeeka enguudo zikoleddwa mu Uganda kati katukole neza Congo abasuubuzi bavuga ebyamaguzi nga bigenda bulungi bakole sente zaabwe naffe tubabuuza omusolo tugule engatto ezo tugule uniform tusasule abakozi. Waliwo abakibateekako okubeera e Congo okubeera mawanga amalala Somalia ne mawanga amalala gye muli nga mukwasisa ekigambo ky'okuuma eddembe nti kyekimu ku bituleetedde okuba nga ssaawa zino bannayuganda bakaaba abamu bakikaaba mu butujju kuba mmwe mugamba nti mulumbye ekisanafu abamu bo ne bagamba nti kasita bagenze eyo obusajja bugenda tulumba ne boogera bwe batyo. Essaawa eno we twogerera mu mbeera y'ensi abamu owulira bagamba nti omusente gw'omusolo gwonna kati guli mu kulwanyisa bayeekera mu mawanga agatali Uganda ekituleetedde okukosa ebyenfuna by'eggwanga lyattu. Eri aboogera bwe batyo sente yammwe bannayuganda efulumira ku Congo e Somalia si sente yammwe sente yammwe gwa Bulaaya. Namba 2 kyolina kyekikuba kyotalina. Congo ayina potential nene mu byobugagga bw'ensibo ne mu bantu. Uganda eyina enkizo mu byokulima wantu tusobola okuliisa amawanga gonna agayisa ne Central Africa kasa tuvaamu obunafu netubanya ennimi entuufu bintu. So ffe tulowooza nti kino mukama waffe President kyeyasalawo tugende tuyambeko Congo okutereezaayo kintu kiri kyakujaguza, is a heroic act. Era abakongo bajja kusobola okulaba ku mirembe awo wonna we tuli niwe twogera ku ssaawa eno waliwo ebitundu ADF byeyefudde no go zone kati abakongo babituukamu olw'eno gye tukozeeyo mwattu waliwo omanyi nti obuzibu bwetuyina mu gavumenti nti tutera kwogera ebirungi bye tukoze. Bwe twali e Congo mu 2003 ne Gino Kayihura ne Gino Muhoozi yali battalion commander ekiseera ekyo twasobola okutuuza abakongo ku mmeeza mu talk show era bonyini bagamba nti kasookanga ensi etondebwa baali omuhema n'omulendu tebatulanga ku mmeeza y'emu Kulayigye yabatuuza twabagamba mujje mwogere ensonga zammwe ku nto kifo ky'okulwana muzoogereko tufune eddagala ekizibu kiriwa ku njuyi zombi bagamba tekibangawo nti tutudde ffenna ku mmeeza y'emu ye Uganda yo. Bwe tuba nti batya abatujja okujja abatujja batulumba mu 98 twali ludda twali Somalia abatujja bazze bakuba bibomu wonna wali tebatulanga agenda bweru okujjako 2010 eya World Cup eyo bali Basomalia bagitega nezi nezajjo za ADF omukulembeze wa ADF yani Jamil Mukulu munnayuganda naye yasalawo akola obutujju wabula ekyo kyandibadde tekituluma kuba tusobola okudiringa naye yegase n'abatujju b'ensi zonna international terrorism okuba nti bongera okuza amaanyi ge tubaggyeko tetujja kuweera. So operations mukogo zigenda bulungi. Yes waliwo bannaffe batono abakosola mwaka akaba ababiri abasooka bebetuusako be baalemererwa okukozesa emmundu obulungi naye jjo ly'abalamu waliwo
meja yakubibwa IED bomu enjingirire n'omusirikale nyingi kuswaza mu operation egenze bulungi nnyo casualties ntono nnyo tusiima abaana baffe abagumidde ekisiko ekyo ne bayingira ebisiko ne bakola ekkubo amakubo ate bayambye n'abakola enguudo yumula babayekera mukwatayo twakakwatayo si bangi balinga ba 3-4 kubanga batwewala naye abattibwa mu bulumbaganyo bwasooka bo bawerako. Nsibulira bannayuganda afande Kulayigye. Mwami Kisubi neyanze omukisa guno nga bulijjo bannayuganda mbebazizza abatulaba neneyongera okubakakasa nti tujja kusigala tubaweereza wabula mutuwa abaana ab'empisa kati nga omwezi ogujja tujja kuwandiika ofisa kadeti olina okubeera nga olina diguri ya university qualification esookerwako naye ekyokubiri empisa naye ekyomukisa omubi nti Kisubi oli bize okola onoonya kasente mukyala we ali bize abaana nemubalekeraho osigaalo tewakyali kuwola baana kati abaana abavuddemu bafuuse abasajja tebayolebwa tebakuzibwa bamala gakula kati ate bwemuleeta eno oba omuwadde obuyinza so nsaba mutuwa abaana balina empisa. Ekisembayo ensi eno yaffe namba 2 Mukama yagiyoyoota n'agiwa ebirungi tukuume obutonde bw'ensi tukuume obutebenkevu tukole ng'abaana abangala emyaka 1000 wabula kolera omwoyo gwo ng'anaafa enkya ya leero. Mukama w'omukisa. Tudingane nate omulundi omulala mubeere bulungi mweraba.